Currently we have 200 youth. These youth came from Kampala after making a needs assessment with the Agency for National Development, which is also a non-governmental organization that we are working with to train these people. In the needs assessment that was carried out, we discovered that a number of youth in Kampala are unemployed. Some have skills, but the majority don't have skills. So when we contacted them, they willingly expressed the need to acquire skills such that they can make their own employments. And many of them were idle, and this would force them to participate in unlawful activities that would take place in the city. Amanya Gainze Kabugo Jamiru. Pozi obulamu bwange obw'emabega. Ndi musajja mukakalukanye nansi azenga alwana nayo. Naye emirimu gyange nzirukanya gye njiddukanyamu. Nkolera mu kibuga awo mu Kafumbe Mukasa mu Kisenyi awo wenkolera. Era wensuubulira ebintu byange. Ekitundu mwenva ky'abasajja batetenkanye nga bw'olaba Kisenyi. Kisenyi kijjuddemu buli muntu wa buli kkala. So kati mu Kisenyi awo nasobola okubanga nga bw'olaba dduniya eno bwetuwuuba ne mmanya tikanfunewo gurupu emu mbenga nsobola ogyeyambisa nga tulina engeri gye tunoonyaamu kasente okusinziira ku byobufuzi bya Uganda nga naye bw'obiraba bikola ki bwe bitambula. Nga bw'omanyi nti Ekisenyi ekisingamu abayaaya abangi n'abaana abangi abato, abanywi b'amafuta g'ennyonyi, abanywi b'enjaayi, abanywi baaki. Kati nganze omugezigezi osanga omwana nga ali awo n'omunnyonnyola n'otetenkanya gurupu n'ebaawo. Bannabyabufuzi senga baba bazze nga bannabyabufuzi abaagala otweyambisa. Ono njagala kwekalakaasa, ono njagala ki. Ajja kati nganze chairman bampita na Kazende nampitiramu nti twagala kukola kino na kino na kino. Nimbagamba nti oba mwalitwadde emitwalo nga 5 kati emitwalo egya 5 nojja n'ofuna abantu nga 3 gwowadde 2 gwowadde 3 yo omwana oli anywa amafuta eri mu kibiina kiri bali abaana betulina wansi ne bw'omuwa 10 ezo olwokuba batalina kyakulya ajja nakukuba ejjinja oba emmotoka yagiyiye oba mwanawo ye kasaba nga afunye 10 meka 12. Nze nengenda mpitira mu baana bange abo abato abo myaka 12 13 15 25 ne tugenda tukola omulimu. Kaŋŋambe nti era fo nze omu ku basumbuye y'ekibuga lwa nsonga oba emubiri nti bw'ogenda okulaba abaana bali mu kibuga bataayaaya ate nga naffe ng'abantu embeera eba mbi y'ensonga lwaki twasalawo bw'okuba omulanga eno tebakuyaba ne tugamba tikatoba nabaabufuzi naffe tulina balindira wano oli bw'ajja ensawo n'agisuulamu kyagisuddemu n'oduumira ku luuyo n'eyingira ekibuga. Nze mukulembeze wa kabiina ako naye nga n'eri wansi eri waliyo olujegere bwe lukola ki bwe lutambula okutuukira ddala ku oli anankubira omuntu ejjinja omujjigiramu eriiso singa tuba tulina we tugenze. Okutuuka okujja wano nali mu kibuga nga nkola mirimu gyange ne wabaawo omwami omu n'antuukirira n'angamba waliwo pulogulaamu egenda okuyamba abantu nenfuna omukisa netwalibwako ew'omukyalo n'atunnyonnyola baana bange saagala mwekalakaase twalikoze kino na kino na kino ne bampa n'omulimu ntandika okuŋŋaanya ku bantu eri wansi so nange nenyigiramu nensobola okujja bane Kagadi. Naye waliwo neyajja ndowooza ng'oluusi oba simweka naye nga enamba esinga weri wano naye ate enamba esinga kyannaku nnyo nti gyeri eri nayo yasigalayo. Abantu beekalakaasa naye tebaalyagadde nnyo okwekalakaasa naye olw'embeera n'ennaku ennyo osanga omwana agenze mu ekyo olw'okuba anoonya ekyaki ekyokulya naye nga so gavumenti erina okusitukiramu abaana abo tebaali badde bwe batyo naye lwakuba tebalina mwasirizi. Mpozi okutwaliza musooka okwebaza ab'ekibiina kya AN ne URDT abaleeta pulogulaamu eno bwe mba nga nvudde wano nsuubira okukwataganiza wamu ne AN era tweyambise ne URDT ffe nga bakomanda abamu abajja wano batweyambise pulogulaamu eno egende maaso nga batweyambise eri ku gye twava kati okugeza ng'ewaffe mu Kisenyi ku Kafumbe batweyambise tubakuŋŋaanyiza abaana abo abasigalayo abo nabo bajje bayige nga naffe betubayambako mu kubasomesa bafune ku mukisa guno nabo bajje basukole ki basome kubanga eggwanga okutwaliza awamu abaana gye bali ne beetaaga
kubuulirira na kukwatibwako. As people who understand that we are leaders of Uganda and our role is to lift Uganda together. We have trained them in sessions that will help them to change their thinking. That's what we basically look at, mindset change. Because when you look at the people we have, not all of them don't have skills. Some already have skills, but still they are looking at who should give them jobs, who is responsible for their suffering. So that kind of thinking always makes them think of external people that have contributed to their suffering. Kyengenda okuteeka mu nkola kwe kugezaako naddala okulaga abaana bali nti ebikolwa biri bye tubadde tutambuliramu si birungi, tusobole n'okubaagazisa eggwanga lyaffe. Ngenda tandika okubasomesa ebimu ku byensomye wano. This entrepreneurship kind of training gives them a wide perspective where they can see the world as something which is good. They look at their country and with a lot of potential for them to develop themselves. Tubali tukozesebwa nnyo bannabyabufuzi naye kati okuva lwe tufunye mindset change ekagadi batusomeseza okwagala eggwanga lyaffe ne batusomesa obutakozesebwa bannabyabufuzi ebintu ng'ebyo kwe twongedde ne skill kati tujja kusobola kati nga ffe ababadde eno ogenda okusomesa ne kubali ebikolwa ng'ebyo birebenga bikola ki. Amanya abavitamu ejo Jupian nga nva Kawempe. Omulimu gwe nali nkola tegwali gwa maanyi nnyo naye nga ate gusobola okumbeezaawo. Nalinze ndi painter nga tusigala nji bizimbe. Then kwe kufuna opportunity endeeta eno. Kusinziira ng'era omanyi omuntu gwe bakozesa okukozesa, enfuna yo yali ntono ddala. Ate ng'ebintu biba bya contract musobola okukola wiiki emu n'omala wiiki bbiri temukoze. Embeera yo kale yali teyeyagaza nga si eryawo nti nnungi. Okusookera ddala olw'ebbula ly'emirimu lyatuforcing okukola ebintu bingi. Ffe waffe group gye eri nene nnyo lwakuba nekangame nti nze oba omukisa ne bannanga abamu abalala abali wano nti nasobola okutuukira ddala mu kifo kino. Ffe strikes zabeerangawo ku nguudo, ffe abazibeerangamu. Abaana bwe bali bangi na kati ssaawa ya kakati kyemmanyi wabeerawo kyonna ekigudde mu Kampala si ku nguudo bakyaliko. Ogamba olw'ebbula ly'emirimu nti tolina kyokola omaze wiiki namba tokola wabeerawo akakyakano konna mwe babeera bamu abenyigira mu bintu ng'ebyo. Nfunye skills ez'enjawulo ze najja wano nga simanyi. Nze nsomyedde mu food processing. Njiza okukola ebintu ebyenjawulo. Food processing etwala ebintu bingi. Ogeza njiza okukola tomato sauce, barbecue, instant soya porridge, njiza okukola sausage, njiza okukola yogurt, njiza okulunda enkoko ebalunda enkoko ebisolo bingi byenjiza okutwaliza wamu. Nze nganza omuntu bigenda kunyama naye nga nyambiddwako. Ogeza senga nfuna capital etandikawo ebintu byensomeredde. Manyi bigenda kunyamba ate kindeetera n'okuyamba ku bannange abatafuna mukisa kujja eno. Kwegamba kijja kunyamba n'okulakonya ku kitundu w'embeera. Kyeneeteekeseteesa okukola nga nvudde wano. Njagala kutandikawoko akantu akatonotono nga era kagenda kufulumya products eziva mu bibala. Ogeza nga kati for example nsobola okuteekawo ngeri y'akabanda nga si kibanda kino ekya firimu. Kale abantu osobola okukolera emirimu gyo. Nepita abamu ku bavubuka abo bemmanyi nti ate bano bakyamu ku street nga nsobola obbakakkanyizaawo. Ntandika obayigiriza tukole tomato sauce bannaye tugenda mutambuza supermarket tumutwale tukole sente. Kasito keeping omuntu obeera nga ali busy. Kimu ekyo kisobola okutaasa ku mbeera ebeerawo mu kibuga oba ku streets. We've even given them skills in entrepreneurship. The kind of entrepreneurship we give them is practical. How can they look at everything as an opportunity where they can make means of survival? Endowooza ekyukidde ddala. Kati nze kyemmanyi sobola kukenva nene kagadi kuyala diti kikenva wano kigenda bakizibu okula Jupian nga ali ku street. Olw'ensonga endowooza yange ekyuse nti kati nsobola otandikawo omulimu osobola okwekolerera. Eyo endowooza kati njirina mu bwongo nti Jupian ayize kyayize agenze starting up a business yekoledde ayambye ne kubamu eyo mind change. Mugisha Jonathan by names. Before I came to URLT,
I was at the university where I'm an undergraduate waiting to graduate in January. Being at the university, I had my colleagues and we formed an organization called the Mugati Party. First and foremost, our party was involved in the recent walk to work demonstrations. Why? We saw that for us we want money. Our aim is money. So we got some loopholes from the opposition party. They brought us money such that we can make demonstrations at the university. I was the ringleader as the general secretary of the organization. 2, our party also gets involved in political rallies. Like if Dr. Besigye has a political rally, we can go there and cheer him. At the end, we are paid. I have many colleagues at the university. In my organization, we are 500 people that make up Mugati Party. But we move out of the university, not because we have papers, but we don't have practical skills. For me, I thought saucepans can only be made in China, but I've tried to make saucepans out of my hand. We've tried to do a lot of things. We have a greenhouse here. With the knowledge I have, I can go back and change my people. Mugati Party will move out of politics and go and concentrate on other things that are developmental. Amagezi gano nganze wenjize kubiza ngenda kuddayo eri mu bannange ebitaano abalala basigalayo sobole okubanga mbayigiriza ku kino kyenjize wano. Sijja kwekulaakulanya nzekka olw'ensonga ninayo abalala nina okubeera nabo tukulaakulane ffenna tusobole okuba nga tusitula eggwanga lyaffe mu maaso. Amanyi aze Soboga Mikidaati Kaleebe Ensooba Kamooca byonna azaabitwala bw'aba yahere. Kibiina kyo kinene kubanga tubeeramu nga tetulina kyetusobola kukola. Nibaga nti Besigye wuyo asonze tumaleyo ne tumalayo. Olebbula ly'emirimu ne tudda okwasama obwasama. Ddoozi wange weekyukidde bino byokeera ku makya ne tulugunya abantu ne tubakuba emiggo. Ate ngenza olaba ebyo bye twayitanga ebizibu nga neebuuza etamu bazikolerawo. Tubeerayo ne tuzikola naye mu sekensi 2 n'ofuna omutwalo ogwo ofuna emmeka. Kati wenda ddeyo n'embikola sigenda kuddamu kusikirizibwa mu biri ebikola bye nnalimu. Natuuka wano nga ngenze mu animal paddock management as in farm production. Naye koosi eno enjigiriza ebintu bingi. Bwe najja ku raditi nalaba engeri gye tusobola okukozesaamu egy'okujjanjabamu enkoko, engeri y'okuterekamu amagi agabagabiikiddwa enkoko, engeri y'okuzirabirira okuziriisa nti olunaku enkoko zino ento zirya kyenkana ki, ez'omwezi bwe tizirya kyenkana ki. Nayiga nti n'omuntu ne woba alina kapiisi kola nti abamu balina weakness nti aba alina kapiisi katono ak'ettaka tasobola kukola ki kukolawo nnimiro. Naye nakirealizing nga maze okujja Kagadi that even if you have a very small piece of land osobola ofuna okusimbawo ebintu byonna ne bivaamu ate n'ofunamu ssente n'ova mu bwavu. Tulina baganda baffe abalala abali emabega abandyetaaze okumanya ekintu kino naye ng'ate abanene abagenze aba gavumenti tebajja kusobola kutambuza njiri eno. Nze kye nandyetaaze era nkyagala nnyo kubanga nvudde mabega nga nkikolako. Njagala muffe abasomye tugende mu byalo kubanga nze bwe nsuubira okuva wano ku bino byensomye ngenda kuddayo ko mbiteeke mu nkola mu kyalo wadde nyiza okubanga ndi mu kibuga naye ng'ate ne mu kyalo ntambuzaayo kuba ninayo ettaka lyange. Ngenda kuddayo okuyigiriza abantu baleme okubabba bajje babaguleko ennyaanya kubanga balaba nti akatale kangi babaseerera awo. Sobola omuyigiriza nti kati woba okikoze bw'otyo osobola okikolamu n'okijjamu kino n'okiteeka wano n'osobola okuba ng'okyakitundira ku bbeeyi eya waggulu nga bwe wali oyagala. We hope these people, the 3 months that have been with us, none of them will change and will go and do a lot of productive work. Bannabyabufuzi bajja olw'okuba waliwo ekibaddewo bajja for season olw'okuba balina kyebakola kyebaagala. Naye okusinziira bye tusomye e Kagadi ne bye tuyize bino bya bulamu bwaffe n'abaana baffe ne bazzukulu baffe bye tusomye e Kagadi. Kitegeeza nti bw'ojja e Kagadi wano bw'ofuna omukisa obulamu bwo bwonna bukyukira ddala. We hope we will make what we call the multiplier effect. We have trained the 200. We know the skills they have. Since they are leaders in areas where they came from, they will train more other youth.